Sinzira Kampala Uganda mbeera waswa Emmanuel Wangu tusako byota okubanga omanya awo nyinyi wenje okutandikira ku nsonga y'omukulu Frank Gashumba. Yes, ntegedde konti NTV, Spark TV, Daily Monitor, Dembe FM KFM, abaje muita NMG Nation Media Group mbu okusiza ku gavayo abobofu ko sibaita baswa ku damu kati mosting bagambye nti baweze they have suspended Frank Gashumba okuddamu okulabikira ku TV zaabwe. Tebagenda kumukkiriza kuddamu kwa appearinga ku mikutu gyabwe. Ah, era gentegedde ko the other stations as it means up ne bano nabo basaidinge naba NMG okusobola okubanga Frank Gashumba taddamu kulabikira ku mikutu gyabwe. Lwaki? Olw'ensonga mbu yavaayo n'aswaza nnyo wano ba station owners ku nsonga z'okusasula obubi abakozi baabwe. Abaklaiminga bagamba nti yabaswaza nnyo, you would have taken a step, nafuna kakadde, nayogerako nabo okusinga kukuwa blastinga okutuuka ku ekyo. Simanyi oba TV zonna zinakiwuliriza oba radio zonna zinakiwuliriza ne zitiminga up ne bannaffe bana ba NMG, kubanga yina ensonga ba NMG ababa ne NTV ebadde bakwatako nnyo nga bo, kubanga kino kyabadde akuba kyabadde kyabwe. It was a bear knuckle against Frank Gashumba, Sheila Gashumba versus NMG group. Nebabalangira buli kimu, obusente babawo obutini, enkola gye bakozesaamu abaana ennyo, bigambo byadde bitirivu nnyo, ndi babavumye wiki namba, nga baboogera ebigambo kino kiri kino kiri, omuli okuvuma abakozi baabwe nga ba Jenkins ne Sandy, n'abala bonna abakristo panda, ne bavaawo ne lubalukawo okuyomba ne kufuuka okuyomba, and has been the end of the day wano ku social media platform zonna, ng'ensi yonna eyogera ku kigambo kimu kyokka, sente bannaffe. Aba NTV zebasasula abakozi baabwe obusente obutono okusinza Frank Gashumba ne muwala bikati. Simanyi oba kino kibataddewo kinasobola okubanga Frank, you know, oba kinasoboka okubanga Frank atunka ne bannaffe aba, you know, bana kino kibataddewo kinasaasaana okubeera nga ne radio zinasoba goberera ne zitakola ki ne zitaddamu ku platform. Jukira platform zineza media zezimbye Frank Gashumba zezimufudde kyali sofa. And Frank Gashumba ne NTV bade bamukwano nnyo kuva mabega era nga bade bamukyaza nnyo bade bamuyambisa nnyo ku bintu eby'enjawulo. But currently bafalling out olwokunyona Gashumba okuva n'abavumaavuma n'abalangira ensonga z'okubanga tebasasula abantu misaala obwekifuna. So ono Gashumba of course ne what if simula nga ayogereddeko simula banga nga ayogeredde ku gundi ku bukedde kirabika enkolagana ntono. Of course enaku zino badenga mulaba ku NBS bye bade bamukyaza ennyo oba nabo kinaba kityanze naawe katulinde tulabe gye binaakola ki gye binaggwera. Nze wasu Emmanuel mubenyokwanga mutukubirira.